tugenda kumwaniriza fenna tuyimirireko abange naffe eno tubawe engalo tusikule Bible. sayiro y'amazina ndowooza yagimanyi wanji mukulu omulenzi ono gwondetedde singa bwasimayiringa newajje bwegenda esimayiringa oba opadde ekirabo ku maka gano mukulu bw'ati omwana omulenzi oyo tewaleti bwesimayiringa owaleti yensanyufu nnyo yensonga lwaki ffe bagagga banne twamuwerekedde naye ate yeye mukama waffe awo nootegeerera nti alina keyeekoledde ate njagala okutegeeza nti omwana omulenzi gwendeese ye tanywannywa byakunywa mama yakimala yamutamira bwenge era sebo njagala okutegeeza nti abantu batawanya bannaabwe olina okuŋŋaanya abantu okuva ettororo esoroti ebukedya ebutalejja n'abatwala ku mukolo n'abalira ebiseera twagala okwebaza devye okutuleetera ddala ku kintu ekirabikako nti ddaba ne mubengalo ez'amaanyi guno omulundi gwokka gwenzikiriza batuwe kayimba ki ate basabe kenina mu kompyuta basabako esirina ate najja bazisaamu akalala kubaako akasente ke bayita emaali kuba akasente akokakasako kalina pronunciation eyinza okuba yanjawulo naye spelling yemu wechakalire ulirengalo ez'ettolo wangi wuyo mubaletedde ab'ettolo abaana bazanya abazadde tebatunulayo ab'ettolo mukoye mukulu wetuli wuyo mubaletedde ebi tulage lumba abange tukube ku ngalo mikwano naye baatuwonya ennyimba ati awo singa tunoonya ennyimba baali balowooza toli siriyasi okunjagala naye saba omwana omunaigeria yagenza ekintu n'akiteekamu ebinyaanyanyanya era ndowooza okiwulidde naye mukulu njagala okwebaza taata olina sente webale kwambaza muwala wo akayimba okawulira embomba lyenyipeeko